Szavazhatja a szomszéd jobbulába. Én gondolom, hogy szavazhatja a szomszéd jobbulába. Szomszéd jobbulába szavazhatja. Ayi Katonda omulungi era ow'ekisa, tukugulumiza, tukusinza, tukussaamu ekitiibwa, tukwewuunya olw'ebikondo by'okola, naddala bw'asalawo okutonda omuntu mu kifaananyi kyo. Tegeereza nga nkakasa obwakabaka bwete buliggwawo. Nebaza Omukama Katonda waffe atukuumye nga tuli balamu. Tubaza Katonda akuumye Ssaabasajja yeebale nnyo yeebale ddala. Nebaza ebirungi byonna byatuwadde ng'abantu ssekinnoomu ate n'obwakabaka bwa Buganda okukoleza awamu omwaka guno gwonna. Tutuusa n'okusima kwaffeeri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wadi muwenda mutebi owokubiri olw'obukulembeze bwe obulungi nga byonna byakola olw'obulungi bw'abantu ba Buganda. Ssaabasajja alamudde bulungi Obuganda, atumbudde ebyenjigiriza era ng'atukubiriza newankubadde tubadde mu mbeera nzibu ey'obutasoma bw'abaana bato emyaka ebiri miramba n'atukubiriza obutava ku mulamwa, atukubiriza okubeera abalamu, atumbudde ebyenfuna n'embeera z'abantu okukoleza awamu. Ssaabasajja tusiima nnyo.